Yes, Faadi TV gimbaniriza akadde kano. Mwasiibye mutya? Muli mutya? Ngenda kubasaba musubscribinga ate munyige ne kade comment section weri abakawuntira mu comment section, ate osigale nga ogifollowinga. Bagita Faadi TV UG. Omugole wa Miximu omuwalabu amanyikiddwa nga Hala sebo Miki yamufunidde naye ki? Yamufunidde Claude. Yamufunidde Claude, naye yamufunidde ssebo gyosobola okuyita engule, bagiyita ngule ya naye kwegamba ndowooza ono ye princess, oli prince ndowooza omulengera. Yabadde yeekola ku yeebyula ng'ayolekera live, nga yeebyulira mwami we ng'ayolekera live. Ekiba nange ku social media, love y'abano efuuse ekizibu ku social media. Live zaabwe, live ya Miki, abantu bangi nnyo abagibeerako essaawa eno. Bannange, buli lunaku olukyabeeyongera kuba just mu ssaawa busaawa aba awezezza miliyoni ya like, miliyoni ya likes ng'agiwezezza olw'omuwalabu ono. Omuwalabu ono akimukoledde nnyo olw'ensonga nti abantu bangi nnyo ababeera ku live essaawa zino. Ngenda kubasaba musubscribinga ate munyige ne kade comment section weri abakawuntira mu comment section, ate osigale nga ogifollowinga. Bagiyita Faali TV UG. Mwena mbaagala nnyo era mbagamba nti mwebale nnyo, mwebalire ddala. Bamuyita Hala, naye ajjukira Miximu ate alina omulala gwe yaleese gwe bayita Jojo. Kati bano babeerako live nga bakaayana, balwanira musajja nno, Ala muwalabu, Jojo munnayuganda, Nga bayombera muki musajja Miximu, nga gwe bakola ki? Gwe bayombera, anti bayombera prince gwosobola okweta prince omulangira. Bannange, bannange, kibeera ku social media. Naye nga munnange, jjukira amawulire agayitaayita gaali galaga nti omumbejja amanyikiddwa nga Hala, princess wa Miximu, ajja kubajja mu Uganda mwezi gujja kuba gwa 9, ndowooza nga gutandika. Ee, Miximu bwe yakola ki? Bwe yakonfaminga n'agamba nti munnange, nja kuba ndeeta omuki omukyala wange oba omumbejja wange, princess wange, ajje mu Uganda bakole ki? Ababuuzeeko. Nkugamba ekibeera ku social media ennaku zino, ekibeera ku social media ennaku zino, Miki Miki n'omuwalabu ono Miki Simu, nkugamba ennaku zino abeera n'abantu bangi nnyo abeera ku live ye, bangi n'okusinga ku live zazaakola. Ovanga kubanga omuntu ofuna likes miliyoni nga 2 olunaku, mu ssaawa ng'emu oba owezeza likes ya miliyoni 1. Kyewuunyisa ensonga ya muwalabu. Awo yabadde yeebyula ng'ayagala agenda ku live munange, ng'anyirira, ng'anyirira olulenzi, ndowooza omulengera. Awo yabadde amaze okukola ki? Yabadde amaliriza okutuuka, yabadde amaze okutuuka nga amaze okukola ki? Okwebyula, era nga live egenda mu maaso. Byabadde so massive, yabadde byakabi nnyo. Live yaabwe munaye enyuma, live yaabwe enyuma, era ebiseera ebisinga omuntu agirabako ogumu n'agigwako n'agirabako, aba ayaayaana okuddamu okukola ki? Aba ayaayaana okuddamu okugiraba. Bamuyita Miximu n'omugole we amanyikiddwa nga Hala omuwalabu. Abaana bamugamba ku social media, bw'oba oli serious ng'oyagala kumuwasa, beera steady, ogumira emize gyabwe, beera steady, manya nti okyetuttemu olaba, manya nti okyetuttemu olaba, mugende omwagale, naye manya nti weesudde mu kateebe ng'olaba. Abaana bamulabula ku social media. Bagita Faadi TV UG. Mwena mbaagala nnyo era mbagamba nti muli bakabi nnyo okubanga mugifollowinga. Updates mba nazo buli lunaku olukya. Yoyo omugole wa Miximu mug'omwenda nabagamba ajja kuba ajja wano mu Uganda ku butaka. Bamuyita Hala, mwana muwala muwalabu, mwana muwala muwalabu, naye nga munnange yewulira Miximu, era mu Uganda ajja kubajjawo wano mu mwezi ogw'omwenda. Mumulinde, mujja kumulaba. Miximu yava n'agamba nti ogw'omwenda ajja kubajjako wano mu Uganda. Mbaagala nnyo mwena era bagamba nti mmwe banya abali e Qatar, abali Saudi Arabia, abali e Jordan, abali e Bahrain, abasinzira mu ggwanga erya Oman, mwebale nnyo okubanga mugifollowinga. Comment section weyo abakawuntira mu comment section, ate osigale nga ogifollowinga. Bagita Faad TV UG. Updates mba nazo eziba zitambulatambula. Ye omuwala bwa Miximu. Amanyikiddwa nga Hala naye alina obujja ku Miximu. Miki amanyi okumugezesagezesa oluusi n'aleetako ko abakyala abalala ku lives. Yaleeta Jojo ng'amulaga nti Jojo gwe yaziza mu kifo kye. Obujja kalina obujja kalina obujja. Miximu yakagezesa n'akalaga nti Jojo gwe yaziza mu kifo kyako. Bannange obusungu bwali awo bannange. Naye muno mu nsi muno tewaliwo muntu nti z'atalina bujja. Kuba ebiseera ebisinga obujja tebabufuna ku ka just ku bintu bya mukwano, bintu bya love. Nedda, ebyabamu ababifuna ku bizinesi za banne, oli ng'alaba amusingako, nabo buba bujja buba bujja buba bujja nabwo. Gamba obujja bwo tebwewalika, kya buntu kya muntu. Naye nga munnange temumusubwa omugole wa Miximu munnange awo yabadde yeekolako ogw'omwenda agenda kubajja mu Uganda wano ku butaka. Kwegamba Miki yamufunidde crown, yamufunidde crown nga olaba yadde agyambadde. Kwegamba kikambwe kino bagita fa aleeta ebyoki. Beera bulungi mwera.